Tebabategeerera. Kakati tebasobola kugumiikiriza bwannakyemalira, era kyekyagwawo. Europe kasita yatuuka mu middle class, revolution zavanga eno nga zidde eno nga ziringa kibuyaga afuuwa oluyiira. Wano mu Africa, amawanga gatusoose okutuuka mu middle class ge ga Maghreb. Kasita amawanga ago gatuuka mu middle class, 2011 twalaba bannakyemalira nga kumpi beegoba bokka. Geno Zine Albedin Ben Ali, Tunisia, Geno Hosni Mubarak e Misiri, Kano Muammar Gaddafi e Libya, Algeria ne batagalamu, e Morocco ne batagalamu. Lwaki? Middle class society waliwo byetasobola kugumiikiriza, kubanga yo terinda munnabyabufuzi kugitegeerera. Yeetegeerera. Kati Kenya lyeddaala kweri nti n'abavubuka abali eri mu masaza g'omu bukiikakkono beetegeerera mu Basomaali, n'abali eri mu Rift Valley beetegeerera, n'abali e Laikipia beetegeerera. Tebalinda be Nairobi na Mombasa kubategeerera oba Nakuru, kuba ezo ze cities ze balina. Va mu city ogende eri munda, ne Kisumu si beebo, genda n'eri mu byalo. Kati society efaanana bwetyo, waliyo byetasobola kugumiikiriza ne bw'oba ofa oti, ate tosobola kutta nsi yonna n'ogimalawo. Tekisoboka, tekirina nawe kyali kibadde. Ekirala kyenasinyezaako eri mu ntandikwa nti Bannakenya okulafuubanira bye baagala tebagenda kukitandikira ku William Ruto, oba bakikola ku Daniel Toroitich arap Moi mu bukambo bwe, nga buli omu amumanyi n'omumanya nti Nyayo House weeri, bajja kutwala eyo, ate ne bebasibiddeyo bayitirivu. Nga n'abasibiddwa bayitirivu, n'abafudde bayitirivu mu bubenje muki. Naye newankubadde embeera eyo yaliwo, abavubuka b'ebiseera ebyo bagamba Moi nti togunywa oguwanda, katukulagireko bwereere. Era Moi yafukamira n'ata ebibiina by'obufuzi, si nti yali abyagala, era mu kubita yanyiiza bakajjajjatte bangi. Kuba ku lukuŋŋaana kwalangirira nti abisumuludde, yajja banne tababuulidde, bo ne batandika kuwaga KANU nga bweri eŋŋumu ng'omuvule, teri kye baligikolako, era buli muntu ajja kuba mu KANU, tewali kibiina kirala. Kumba ajja okugimenya. Bw'ajja okukwata akazindalo ng'omukulu era yasembayo, naga byonna mbiwulidde, naye kirabika Kenya eyagala bibiina bya bufuzi, era mbisumuludde. Abasajja abaaswala ennyo abamu baagaana n'okuwagira Moi mu kulonda kwa 92, kwangaga nti lwaki teyatubuulira bw'aba yali agenda kwekyusa ne tutaswala? Kati ffe twererejja, tumanyi tuwaana kintu kya mukulu, kumbe ye yaseeseetuse dda. Naye omanyi Moi yatuuka atya okuseeseetuka? Gyemikono giri emirala. Ebikono ebyo, amaanyi gaabyo negaa nti mukulu kino kyojja okukola. Era okulonda kwa 92 ne kubeera ku bibiina bya bufuzi bingi. Moi yasanga obuzibu kwe kuyungula ne ttiimu y'abavubuka ng'abanene bangi bamwabulidde. Cyrus Jirongo yakulembera ttiimu y'abavubuka mu 92, alyoka aleete Baruto ng'abavubuka bato mu ttiimu ye kutaasa mbeera nga Moi abanene bamugamba otuswazizza nnyo, oyinza otya okukola ekintu eky'obujega bwe kityo? So eyo yensi gye twogerako Kenya. N'olwekyo bw'oba ogyogerako, gimanye nti yanjawulo ku mawanga g'omanyi. Okay.